New Zealand ya guangiri ya soke de dalo kuyingiro mwaka bila bili mwena. Olufanyimilo kwange sawa zaalio, zilimu maso kwa ukana kona mwanga Amalala. Guangali nolikule mbila US oba Amerika. Sawa kumina mkaga oba kumina musamfuwa kumina munana. Kona Amerika na egoberera. Ekibuga kya Austria ekitibwa Sydney ne kya New Zealand ekitibwa Auckland byebibuga byokka mu nsi yonna ebyasoose okwaniriza omwaka 2024. Abantu basubye mukakadde akalamba be beetabye mu kukuba ebiryo liro nga baniza omwaka omuggya mu kyekikeesezza olwaleero mu bibuga okuli Sydney ekya Australia ne Auckland ekya New Zealand. Ebizimbe biwanvu mawanga agokuli Australia ne New Zealand birabiddwako nga bikwatidde biryo liro nga gwamma tunula gwatendereza. Bannansi ba New Zealand balabiddwako nga babala obutiketeke okutuuka ku ssaawa mukaaga we ziweredde olw'ebiriryo lino bitandika. Gwangalia New Zealand olwaleero lubira lunaku lwa kuwummula mu bitongole bya gavumenti era ofiisi za gavumenti zonna zibeera nzigale nga kegabeera emasomero tegakkirizibwa kuggulwawo era kiba kiseera kya kuwummula mu ggwanga eryo ng'abantu bakola byabwe bibaagala. Ne mu Vatikaani wabaddeyo okusaba kw'okuyita mu kiro okw'okumalako omwaka ng'okusaba kuno kukulembeddwa Papa Francis mu bimuli bya St Peter's Basilica. Papa Francis mbaka bwe atadde ku nninga badduka nye kibuga Roma olwembera gye kirabikamu n'ategeeza nti nga beetegekera okukyaza balamazza baliyo mu bukadde mu mwaka gwa 2025 abaddukanye kibuga Roma balina okulabanga kitukaana omutindo nga buli omu akyagaliramu si mukadde oba si mulema. Alberto Gattieri, meya w'ekibuga kino Roma, ategeeza nti ekireeseewo obuzibu ly'ebbula ly'emmotoka ez'olukale abantu mwe batambulidde kale nga kino kividdeko abantu okugenda nga basaasaanya ebisasiro mu kibuga Roma olw'ensonga nti akalippagano k'ebidduka mu kibuga ekyo kabeerawo buli kiseera. Papa Francis w'emyaka 87 agamba nti Roma nga yakukyaza balamazza baliyo mu bukadde n'obukadde ekibuga ekyo kirina okutemagana nga mukene. Roma ekyaza obukadde n'obukadde bw'abalamazi oluvannyuma lw'emyaka 25 era ng'omwaka ogujja gwa 2025 bano basubira okukyaza balamaze ng'omwaka ogwo baguyita jubiriya. Eyo naye oluvannyuma lw'okusaba bakubye ebiriro liro.